Enkuba etonnye eri kama kagasoba mu kikumi Gombolola y'e Bunabuti mu disitulikiti y'e Bulambuli gesudde ku ttaka n'okwonoona ebintu ebiwerako. Okusinziira ku batuuze, enkuba yatandise nga eya bulijjo ku ssaawa kkumi mu ngeri y'olusaago naye n'etabuka. Enkuba n'etandika okutonya. Nebeera ng'ejjiramu amayinja naye ng'empewo esitula amayumba, esitula emiti, ne tubeera mu mbeera mbi n'amazzi ne gayingira mu mayumba. Yakuja na upepo mkubwa sana. Kama sisi kwa inji hapo, tukawanda tu, ekaangusa nyumba, hata mbusi ekakufa, utawa mbusi hiyo natia inje, nyangao nakula usiku hiyo. Kwa kwae nyuka kari, haringi ndurani ya vani, nganurana, abachimba, abachikupa, vengwe. Abantu tufiride nyumba zigenze, nyumba zimenyese kuita chikumi. Hanifa Ali ategeza nti umuyaga gwabadde n'amaanyi mangi ne gutabula tabula ekifo kyonna n'okwonoona ebintu. Asa ye nakuja na spiti sana mrefu napika nyumba hii mpaka huko na sisi iko ndani. Ennyumba ezisinga omuyaga gwazitikuddeko obusolya omulina eyo mwe yabadde atudde n'abaana be. Bosco Kiza yategeeza nti kirungi omuyaga gwazimusana nga buli muntu alaba nti kubasinga gwakuyikiro embeera yandibadde nzibu. Kubanga twasaba omukisa nti wadde yayonenye ebintu naye abantu tewali yafudde nti baawonye nti kubanga baalabye enkuba nga esitula amayumba ne badduka. Akulira ekibiina kya Red Cross Society Sirongo Agnes Mugwa yagambye nti bakuyamba abantu abali mu buzibu. The roofs were blown off. And many people are now homeless. They have nowhere to stay. It is still raining, so the situation is not good, still critical, and we are appealing for assistance. Aga second singo kwa yeyongira abantu abaliranye olusozi Masaba bakusanga ekizibu ekyokubumbuluka kwettaka mu bitundu bya apa Bulambuli ono amatabaga bakyankalanye. Asabye abantu mu kitundu kino okusima emiti kuba egisinga bagitema. Ssentebe w'eggombolola y'e Bunabuti Geoffrey Kawuka Wambi awanjagidde gavumenti okubaleetera pulaani ey'okubayamba kuba basigadde tebalina we beegeka luba. So I call upon the government and an NGO to come in for rescue. Ebyalo ebisoba mu 15 mu muluko gwe bumufuni bye bisinze okukosebwa. Wilfred Masaba, yakusakidde Green ku Bukedde TV.